nyini mchimanyi nje chibataka ichike ndiranga kuno kwafe mbele ni bambulira kibasengu devi aloni devi alonki abomu nkwalo ba mbo mkwale basiba bayiriba abe kome baba twala abe namabe ya baba twala abe madu baba twala echo te chiri wanoka chiri buli wamu twe abantu begomba tuli bantu balunji ndo zere mpisa na zikeno ezo buta sosola kwete tuliba sosoze buli muntu kabere wa dini chi kabere wa gwanga chi abera munnaffe ekitugatta zempisa bangabye byabadde bingi ekimu kubyo okubba amataka engudo embi amazzi awatali nange nengongerera kooti obubbi bwa sisitimu yonna nembi babuulira eza nti buli wonna kakabeere kakubo nga kagenda ku luzzi tulonderewo wanupu awo embazi ejja kuba tekyasobola kutema kubanga bonna bajja kuba baffe